Abasuubuzi mu katale k'engamiya e Somalia okutuuka okusima abasirikale ba AMISOM omuli ne UPDF kidiridde okugoba abayeekera ba Al-Shabaab abaali babasoloozaako omusolo omungi. Bagamba nti kati olunaku batunda engamiya ezisoba mu 10 nga buli emu egula ddoola 10 nga muza Uganda bwe bukadde nga 2.5 olwo gavumenti n'ebajjako omusolo gwa ddoola 6 zokka mu kifo kya ddoola eziri wakati we 14.25 abayeekera ba Al-Shabaab ze baali babajjako. Shire Somali. Then when it under Shabab, how much are they paying? Marki Shabab ko mention kila. Bahotu labati. Shabab kaya duro do wadara. Ekizibu kye basigaza lwe lugendo lunene lwe batambula okunoonya omuddo gwe zinaalya. Adda kano kwa Afrika tomano jira mela sanga kana adda kasa. Tomani sinda tomi Afrika. Ate babalimi mu kitundu kya Shabeli mu Somalia basabye gavumenti ya Uganda okubafunira akatale k'ebirime byabwe. If the farmers get investment, our countries will become work. Everyone can get job. Everyone can get food enough. Mu Shabeli balima amatooke, emicungwa, emiyembe, ebinazi n'ebirala bingi, wabula ng'okubirima babifikirira n'amazzi. Okuva mu mugga gwa Shabeli nga Suman Muhammad omu ku balimi bw'annyonnyola. Every week needs workers. Every 15 days needs water. Every 45 days needs fertilizing. Asmani ayongerako nti buli wiki akozesa lita z'amafuta 6 okufukirira ebirime bye nga 10 bwaba AMISOM. Like this time, it needs 700 liters. Yes, just one only, just one there. Basinga kusubuza matoke na michungwa, era nga kati banoonya butale wabweru wansi yabwe, yadenge nguudo zo zichali mbi ebitagambika. Motebi Sulaiman, yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.